Kale, kanta andikire wano. Waliwo mvubuka amanyidwa nga Mugabi Brian akwatiddwa ekiro ky'olunaku olwaleero. Bwe yabadde yakuba risiiti ng'eri mmanya ga Spice Diana. Ye ne banne nga baawandiisa n'essimu yaabwe mmanya ga Jara Namukwaya. Kyokka nga gano ge mmanya ga Spice Diana amatuufu. Era bano balabika babbi abantu bangi mu risiiti gye balina mulimu emirimu mingi nnyo gye bagenda okukola. Nolwekyo bw'obanga omanyi nti wakolaganako n'omuntu ng'oyo nga yeeyita Spice Diana nga si Roger manager we, kugenda ku polisi ekamwokyo olaba omuntu oyo waali kati oba weebali ne banne bwe baabakutte ekiro ekikeesezza olwaleero nga balina omuntu omulala gwe bafera. Kale Hajjati Madina, Hajjati Madina yayimba bibuuza azeemu okubeera obubi, wabula ate nga ku mulundi guno kisingako luli. Kinajjukirwa nti Hajjati Madina yakola erinnya bwe yali ewa Pasita Igabizaayo gye yakolera oluyimba lwa bibuuza, n'akola nenonki nga drive nnyonyi yegikola ate ng'egenda esuula ssente. Wabula oluvannyuma ne batabuka ne Pasita Iga nga Iga agamba nti waliwo omuyimbi wa kadongo kamu gwe sijja kwogera, nti kazibwe kapo sijja mwogera oyo nti ye yali ajja omukyalo ono ku mulamwa era ng'amulemesezza okuyimba. Wano olutalo lwali lw'amaanyi nnyo, kakana nga Musumba Iga yatuleetera yawo omuyimbi omulala nga ye ka Yesu, n'atugamba nti ekyamazima ye yayimba n'oluyimba bibuuza. Obateka Yesu naddawa awona nze naawe. Kyokka mu 2015 omwana omuwala ono Hajjati Madina yafunamu obulwadde bwa pressure bwe yamukuba oluvannyuma lwa Land Road okubanga yali amumanja emyezi egiwerako. Era wano pressure eno yamuviirako obutasobola kwogera bulungi. Wabula Mama Fina n'avaayo n'asasula ssente ez'eddwaliro, n'asasula ez'ennyumba emyezi egyali gimubanjibwa. Omwana omuwala ono n'ateriira ate oluvannyuma lw'okuterera yaddamu n'akwatagana n'omusumba Iga era ng'eno gy'abeera. Bw'atyo bamuddusizza mu ddwaliro nga kibiwala ttaka, era bwe yatuuseeyo ne kizuulibwa nti ate kati alina ekituli ku mutima. Mbambi, kyo nkitegeera nnyo. Era wano njagala okwebaza abo bonna abavaayo okuyamba ku Kapala ga Heart Foundation. Abaana bali kakati 63 bagenda beeyongera, kitegeeza obwetaavu bungi. Bwetaavu bungi era nga bw'obanga naawe olina ky'osobola okutuyambako okuweereza abaana bano, osobola okuba nga gw'osobola otuwa oba mifaliso oba biki byonna byonna ky'osobola otuwa, tugamba nti munnange yamba. Naye obwetaavu bungi kati abaana bali 63. Essimu ikangisomerewaawo eriziyo 704-65-94 erimu mannya ga Shamim birungi. Sobola okuweerezaako kyonna ky'oyina, sobola okuba n'omubuuza ku bikwata Kapala ga Heart Foundation. Oba essimu yaziyo 782-37-89-93 eri mmanya ga birungi Nassolo Kapala ga Heart Foundation. Kakati ne Madina bagamba nti balina okumulongoosa ekituli ku mutima, era bw'atyo yeetaaga obukadde obuwerera ddala 18 nga mutowe muganda we amuliko ku kitanda bw'annyonnyola ku nsonga eno. Ngoye bambe yeta gulongo sewa. Ogulongo sewa. Omujima. Iba mulongo sewa wa mulago. Yeta gulongo sewa wa mulago. Iba gya mulongo sewa mchima. Kazi ahari ate. Kazi mwini ya aliko oxygen. Aliko oxygen. Wabula yadenga aliko oxygen. Musumba Igachi na adeta nachimanya. Eranga agamba nti abadde taliwo babadde tebannamutegeeza mutongole nti Madina alina obuzibu. Badde ogamba kikapala ate. Mbale ngamba ubundi Madina ali nakyali wuwo bangambye ali bubi nnyo ali muddwali. Mbadde tebana okumpa mawulire. Naye nga abadde kakyali wuwo. Madina ali mikono gya sisitemu. Bangambye nti naali bubi nnyo ali ku kitanda emulago. Nzeza wakabda waliwo management eddukanya department y'abakozi be tulabirira. Kale tekigaana kugendayo n'olubayo olubulwa ekigere mwana ono n'omulabako mbambi.